abantu abasatu Honorable Segirinya Muhammad be yalina okugenda nabo ku parliament. Natuula nga wano ne neebuuza ne ngamba naye lwaki Honorable Segirinya Muhammad yalonze nze ne Jeno Sauda Madada. Nange nakyebuuza. Kubanga ogwo omukolo guba lifetime ceremony. Tewali balera TVC. Natuula wano ne nkyebuuza. Kumbe yalina ensonga ze. Nengamba Bagonza. Ndano wa mutwe na Sauda Madada. Nabuuza Bagonza nga sinabuuza Jeno Sauda Madada. Nembuuza Bagonza ne mugamba naye Segirinya angamba atya ngende ku palamenti. Kumbe obuzibu buli ku family. Segirinya ngamba atya mukwatire ensawo ye. Family ye nga agimanyi. Segirinya ngamba atya mukwatire ensawo ye nga Segirinya alina baganda be. Naye nakyebuuzanga. Segirinya alina maama. Segirinya yandiyimiridde wali katuuti nga nnyina yamuli wane ebbali. Mazima. Neebuuza ekibuuzo. Naye tebalabikako. Mpaka kutuuka wano. Mbadde nga nkyebuuza ne ansa najja. Ate nga ba MPs bonna abasinga bajja ne ba TVC baabwe. Abasinga bonna mubadde temulaba ku family ya Honorable Segirinya Muhammad. Lwaki mugirabyeko mu kaseera k'akazikiziki? Honorable Segirinya Muhammad ng'ali ku ndiri. Emabegako wali wonna. Tubadde tusobola tulwana tubabuuza ku baganda ba Segirinya nga temusobola tumenyerayo. Tobalina wajje bali. Muyinza okulowooza yazaalibwa bw'omu. Mubadde temusobola batumenya. Neebuuza ekibuuzo ekyo. Segirinya ngamba nnuwa mutwe tugende ku palamenti. Ne mubuuza omubaka otwala nze ku palamenti nze nnuwa mutwe waabwe. N'angamba ggwe eno kaadi y'abafuutu soja y'abalwanyi. Eno kaadi y'abasoja. Eno kaadi si y'abapolitician. Eno kaadi y'abafuutu soja. N'angamba nnuwa mutwe fune suuti yambale suuti tugenda ku palamenti. Fight hard, Mr. Segirinya, Mr. Update. Fesi tuli basajja ba busuuti tetumala kufuna busuuti tetugula busuuti. Ne mugamba wesitukidde ninayo akasuuti kange eyo. Kava mu diaspora bakangulira bakampeereza kava mu diaspora. Nakatwaliramu okunominatinga president. Akasuuti kange ako gye kali. Nangamba yuwake suuti tugende ku parliament. Nkujjukira bulungi. Nima kitegeeza. Ne Sauda Madada. Ababaka bajjanga ne bazadde baabwe. Naye nakyewuunya. Ne bajja ne bakyala baabwe. Honorable Segirinya Muhammad twamulemyako tumugamba Nagirinya tumwagala. Nagirinya alina okubeera wano. Honorable Segirinya n'atumya omwana we era twajja naye mu mmotoka. Era abangi abasinga abamu byabanyiiza nti Segirinya akwata atya nnuwa mutwe ne Sauda Madada ne bamutwala okulayira. Tebaakitegeera abantu. Lwaki teyatutte maama we? Buli omu yakyewuunya. Lwaki teyagenze ne mukyala we? Ebibuuzo byaliwo nga bingi ndowooza olwaleero mufunye ansa. Tuzifunye wabula. Mwawulira baaliwo abaatulumba. Akakati awe Sauda Madada ne nnuwa mutwe bakaza Honorable Segirinya Muhammad bamutwale ku kibuli. Naye ababaka bonna baaliwo nga tukoze kinene nnyo. Naye ye mubaka yakwata foot soldier. Ndowooza omulala yali Serukenya. Honorable Serukenya. Ndowooza mubala babaka betwogerako. Era Honorable Serukenya naye mumulabanga zolozolo. Ali awo atategeerekeka. Era naye mwamwogererangako. Bano be babaka ttiimu ya Mpuuga beezalayira ddala beetayagala era beeraba nti tebasaanidde kubeera na mu palamenti. Serukenya mumulaba embeera ze ziringa za Segirinya. Segirinya bamuyitanga comedian. Serukenya ye bamuyita Zolo. Bamuyita Zonto. Tategeerekeka alina bya ambulance bingi abeera ku mikolo gy'abalwanyi abawakihama n'agenda n'avuga abagole. Walina ababaka babiri abatwala ba foot soldier ku parliament. Walina Honorable Segirinya Muhammad ne Serukenya David. Era na guno guliko bakyayimiridde n'abalwanyi. Bakyayimiridde n'abantu ba wansi. Si ba butiibwatiibwa. Tebeewa butiibwatiibwa. Mpuuga olwaleero n'abasirikale ababiri bootambula nabo wabafuna ku lwa Kyagulanyi ku lwa NUP. Ekisajja ekyo bannaye kitaswala. Obwo obusirikale obubiri bootambula nabwo. Emmotoka y'akagombe gy'olina wagifuna ku lwa Kyagulanyi. Ekisajja kiyinza okuba kyakabano tekiswala. Amaanyi g'oyagala okulaga nti oli w'amaanyi nnyo. Otuuke n'okugana bamulekwa okugenda ozziika bakitaawe owambe bamulekwa wansi bagaane n'okugenda ozziika kitaawe. Mpuuga ako konna k'olina akaakaanyi k'oyagala okulaga wakafuna ku lwa Kyagulanyi. Omuntu ataswala wakafuna ku lwa Kyagulanyi. Ekisajja tekiswala. Ne Anita Amongo okutuuka okukutuma okutuuka okufuuka ensawo ya Anita Amongo. Ebyo wonna
lwonna otuuseewo lwa Kyagulanyi. Mbwa teswala eyo Yarabi. Ofuna close meeting nti state nekufunamu ne interest ekukozesa ne mu constituency ya bagenda muzza wamala kutuuka ku mmeeza y'abanene wali we batuula ani yakutuusa ku mmeeza ennene eyo ye Kyagulanyi olwaleero gweyogerera ebikikinike nti yalemedde omulambo gwa Honorable Seggirinya Muhammad. Kyakabano